Yesu ketandika butandisi, tugenda maaso ate netesala kunyumiza obunyumiriza. Smart Yala Entertainment bakutuusako entandikwa firimu egenda maaso mpolampola. Saagala bakunyumiza obunyumiriza ate nete nga bulijjo tukuleetedde sinema yaffe, era tulina kuleka ndi osubwa 12. Jjukira twakoma okuba tulamuka kitange ku part ey'e-11. Tugenda maaso ate nete part ey'e-12 gyetandise. Tosuba mwana muwala Naluyang Farida mwene etandika egenda maaso mpolampola. Saagala osubwe Bone Kalanzi ku screen akomyewo. Etandikwa butandisi, egenda maaso mpolampola ate nate entandikwa firimu yiino. Tosubwa Kagwa Obedi Kavuma Nuwa, ekyali ntandikwa, tutandika butandisi ate nate. So nga mwana muwala Mpeera Ruth ku screen ekyali ku nyanjula, tutandika butandisi. Tugenda kuba tulaba Mugisha Ismail. Ntandikwa firimu egenda maaso, Holishana Mukisa nga ne screen kwali. Twolekedde 12 nate nga bulijjo okuva mu Emis Production. Tukugamba nti butereevu oli ku YouTube channel yaffe ey'omulembe. Ekyoba olina okukola, subscribinga, sharinga, don't forget to tap on the notification bell for further notifications. Abdushakur Ziwa, ekyatandika butandisi, egenda maaso. Lubega Yosefu, tosuba Kisakye Irene, ekyali ntandikwa firimu egenda maaso, era twagala tube nga tumanye ku mulundi guno kiki ekidirira. Batugamba Mary Immaculate Nalutaya Latifa, ono nno gwe mwakazaako erya Super Black Amehinje. Sembati Ashraf King, director of photography. Tutandika butandisi, egenda maaso. Naluyang Farida, executive producer. Firimu eno etandika, batugamba nti Naluyang Farida yakola ku story. Ekyatandika butandisi, egenda maaso. Smart Yala Entertainment bebakoze ku graphics, ate nga Sembatya Ashraf King editor. Firimu eno etandika, tolina kuleka ndi osubwa ntandikwa kifaananyi. Kagwa Obed Welfare, tutandika butandisi, egenda maaso. So nga Mpera Ruth tukugize Diana yazze kukola ku transport. Batugamba Naluyange Farida ye director ekifaananyi. Tutandika butandisi, egenda maaso ate nate. Kaakati katono nnyo etandise, bagiyita mukakitanga nzita baddange munange. Embeera eriwo yeeyo bwetyo bweri. Tugenda maaso ne firimu yaffe, era twagala ku mulundi guno okusobola okuleka tumanya biki ebiddirira. Kakajjukira tugenda okukomekereza 11. Omwami ono yalina omuwala gwe yali ayagala, najja mulabika okuba nti yalaba ekyettabbu nga kyekimyula ekimyulo lwakigambako kyalaba kifunye omusajja. Kumba omwami ono yali kalonda, alonda buli wamu, ebikebe, ebicupa, ebidomolera, alonda bakeri, ebidomola, alondalonda nnyo. You? Kati wulira. How dare you? Kati Nalumyanso baali bamukubye. Ka wife, eh? Namugamba, oyinza otya okulabika noleeta bukazi wo sewe bunkube? Ye? Nga makakane nze gwe bavumye. Kati essaawa eno nze kade agala okuba Manyi nti ndi single. Omukazi naye sirina mukazi. Mukazi. Nze omukazi sirina. Mwana buli obwa Naye kaza. Ali abakazi obale. Sebo, buli obuwala obwasiwuka obulwali obusiba nga obuli muvu. To me, abo Listen, listen, please listen to me, listen. Baby. Owulidde mukwano? Listen to me, I'm talking to you. Neje. Kaakati munange musajja mukulu ali mu kwegayirira akawala kamukyaye. Omukazi oyo. Kaakati tugenda okukwata ekuba okuvayo okudda eno. Sebo nazaala yadduka. Nakutukeerera ku N'amugamba, bannange jjajja nga watutaasiza ekibambulire mubedda mbazuukusamba gamuje tugende muli awo. Simanyi mulowooza budde bukedde kulya mawolu. Nze nadde napangize mission yange. Jjajja yali yapanga mission nga sabbiiti 2 okuva lwe bamuwokesa, bamuyisaamu empyawo, najja akolera era yakazikira ngaekisiki ekiweko amazzi. Naye embeera eyali ewaka wali yali efuuse endala. Nga tulina ewa jjajjaffe. Naga kati lwaki twamala obudde bungi nga tuli awo ate nga tulina ewa jjajja musajja? Gano ge gaali amaka. Bawoono yalina amaka ge gano, era ono yali yavaawo nadda eri ewaabwe ku nnyumba eri gye babadde babeera, ennyumba ya kika kyono. Kati ssebo omukyalo oli mukamwana abadde amukubira waabwe, yalabye biti bityo n'asala wadde mu maka agaali agabba ge baali babeeramu ng'omukwano gukyalimu. Nga bw'omanyi munange, omuntu ofuuka namwandu, wabaawo ebikusoomooza. Mwami wo bwabadde takyaliwo, kati oba olaba ebintu bingi, obeera mu kutya n'obweraliikirivu. Olwo obadde omanyidde otuula nga takyatuulawo, mubadde okuba obufaananyi ajja takyajja. Kati kyekyali kyamuzza ku nnyumba eyaabwe eri. Ewaabwe gye bamuzaala ewaka, ennyumba naye abadde akuuma yaabwe yeewaabwe ey'ekijja eya kitaabwe. Nzija. Jjajja ono gwolaba. Wenda nange. Kati yadduseeyo ne buno kubanga empi zibadde zibookya buli ku makya, mutuntu, kawungeezi babukeererako, era bwadduse ne babalekayo. Ekyali ntandikwa firimu egenda maaso, mukakita nga nzita part 12 nate nga bulijjo eva mu Ms Production. Story ana. Tuli eno. Itu tetulira bwe tuli. Tuleseewo ewaka. N'amugamba, naye okimanyi kajjajjaffe kadduse, maama nno abadde akasamba nga bulijjo akakuba empi ne kawoloma ng'ente, ffe nga tuwulira tuli ku mudido. Babadde banyumirwa abaana ne bakuba jjajjawo azaala kitaawo, gwe ng'olabanga ekyokuseka oba basina sekitulege. Gye bamuzaala. N'amugamba nti munange, bye bizibu naffe ebiri ewaffe. Maama waffe, maama wange yafuuka ekirala, maama wange mukazi muzibu nnyo. Ekyakabutatawo. Simanyi nakumanya kuba bintu bino nze taata wabeerawo empi zikakkana. Simanyi omukazi oyo nawulidde alina pulaani z'alina, naye sirina we mbigamba taata, kuba ku luno bajja mutwa ono bamufuula kigoma, bamukuba naye alabika yabotoka, tava maloboozi. Kati kisajja kyattu bakikuba ennyo, omutwe bagufaananye endagaano enkadde. Bibeere byaffe awo mampa. N'agamba naye kati nze ono omukadde ke yadduse yonna gy'alaze yamanyi ewaka ŋŋenda kuwambawo. Ono yawulira bwe baali bava e Kampala baali bakaayana, naye kati ayagala kulabika nti adda mu kibuga. Ennyumba jjajjaawe ke yadduse mbu ayagala agiwambe awasize omwo. Buli muntu abeera ne pulaani, oba abantu b'olwali lwaki tebakola pulaani ku bintu bye baba bayina mu ngalo? Oli akola pulaani ku bintu ate be yasanga obusanze ebitali bibi ne bugamba, naye gundi gwe okutegeerako kwa leero oba kwayitako wayiseeko dda. Kaakati musebo nno mukamwana wuuno ali wano yeekubagiza, baamukubye ko ali wano, baamukubye ke awulira obusungu, baamukubye ko tayinza kunkola ekyo kintu kye yakoze, tayinza kinkola. This is total stupidity and madness. Ayinza atya okukola ekintu bw'atyo? Adduka atya nga empi zange aziresse? Yadduse n'aleka empi emabega. Kakazi kano kankoze bubi. Ali wano yakayomba, ayomba, ayomba, ayomba. Kyatuleeta mukyala wa Kakati jja mu kibuga n'ekizungu. Ekintu kino n'ekisajja kino obutabaamu namagezi, kibba kye kyavuma kyamuleeta ewa nazaala we ne kimusuula awo n'abaana. Kati kiri eyo mu kyalo. Kati ate nga bwe nkimanyi mu mbaliga zaakyo, embaliga n'enkobogo ezo tebiri mu magulu byokka, ne biteekwa okuba nga bizunga buli wa mulirwana na buli mukazi ali okumpi awayambala zikati. Ogusajja oguba naye tegulina makulu. Eh? Kati n'atuleka nolengera akakadde katulese. Kati ani agenda otukolerera? Busungu bwangenda bumalira kwani? Bamuyita Ndaluyange Farida, original names. Naye kino ekyalo simanyi bwe ŋŋenda kukola, nteekeddwa okuyiiya mu ngeri yonna esoboka ndabe nga mpaako ekintu kyenkolawo, oba si ekyo okubonaabona kwange ndabanga okuli wano, ekyo sigenda kikiriza. Efirimu egenda mu maaso. Kaakati munnange, musajja mukulu gwe banoonya wuuno, musajja mukulu gwe banoonya wuuyo ali wano yakasekaseka, amwemwenta, amwemwenta, asitudde. Naye bannange, byogera bituufu, gwe etufaayo. Nze nagamba yenze, nze gwe, nze gwe, gwe nze gwe. Ekyoba olina okumanya ekyokukola byonna nze manya bwe ngenda okukwasaganya. Owulidde? Yenze nkwagala era nze nkuleetera otulo weebake. Bane musajja gwe ogambye ogenda kumpa otulo neebake, teri mukazi. Nze ondaba nakula bukuzi bubi, basinga bagamba myaka 45 awo, naye nze ni mwana muto. Aleese efirimu egenda mu maaso. Omwami kasita amala okusuula mukyala mukulu mu kyalo, yadduka, ali eyo agenda mu maaso, ali mu kubeya. Onoonyeza. Kaakati munange tugenda okudda eno. Ndi mu Ono atudde wano ne maama we. Kintu kyokoze. N'amugamba, maama bannange, ekyalo bakwogerako mbu wadduse emisinde miyitirivu nnyo, bulijjo bayitako abatuuze nga atalina maanyi, naye emisinde gye watutte bagambye mbu olina by'okozesa. Gwe bayita siikyogere. N'agamba oli omukazi, munnange, ekintu kye bamuyita kirala nnyo, sobola kudda ku mukazi oyo. Nogala olulenzi lwa Era embeera eyo nzibu nnyo. Kyogere ebyo. Yasazeewo adde mu maka agaali agabba wano we yafuukira namwandu. Tajja kulabika ng'agenda maaso n'okwesembereza musajja oyo, mutabani we kye yamukola. Kati ate wabaleese eri babeere. Kati ng'amugamba, maama, wadduse wekka, ate abalala? Mukazi. Omukazi oyo, bali abaana nabazuukusa nga bafuluuta, neŋŋamba naaba nkyazuukusa bano, mission ne bagigwamu nentereera. Yayambusa akasozi ng'akakkirira, okumanya teyabadde mwangu. Nabo batereeze. Akasozi yakambuka ng'akakkirira, oba ozannya n'okuzannya. Mama, naawe baleke bajje. Aa. Kati ng'amugamba, bali wandibadde ogera nti a nedda. Kituufu, maama. Kati ono bwe yadduse abaana boono yabaleseeyo. Banafe watu. Jjukira noono naye yali yakwata abaana n'abatikka nnyina. Kati mu kudduka wano, maama abaana boono yabaleseeyo. Oyo mukyala. Esineema egenda maaso, era twagala kuba nga tumanya wayo ebiggwera. Kimama, Nze tugenda. bukyambeerawo nali Ha? bwe yafa sikubwanga ku miggo yadde Kaakati olaba ne bba wange yafa tankubye, omwana n'alyoka nzikakkanako n'anfuula ekibudiya. Ani gwakuba ati? Nzikiza ensonga ezo nkole. N'amugaana, erika maama, ebintu bino nze mba mbikwasaganya, kuba n'eri gye wabalese si waabwe, eri gye yabalese wa maama. Maama kwegamba naye yabadde akuumawo ewaka, kwegamba babadde tewakyali bantu bali waka, yasala bwadde ewaabwe, kyekyamuzeeyo. Kati ng'atandika kukola kyejo. Kati kitegeeza bw'aba yabadduseeko, bali bali basiru nnyo obutamanya nti nabo we bali bababudamizza. Maama, ndeka. Kati nga tekitandika kyejo. Maama. Kati bino biibino. Nnyo. Embeera eno twakoze lwosi. Ewa amaka gaago. Naye kasita ennyumba yagitulekedde. Tulekedde. Ffe tugenda kweyagala. Laba omukisa. Olengera omukisa guno gwe musirike. Kati ebi Mwakaginika muginika. Mukimanyi. Eno ennyumba mumanyi nti Eno ennyumba yabwe. Olowooza mbu ennyumba eno yajjajjammwe, mbu simanyi yajjajjammwe musajja. Eno ennyumba wano waabwe ewa jjajja mukyala, si weewaabwe ewa ddala. Jajja. Wangi. Tulekeddewo. Kati ate bano ebbanga lye baamala mu kibuga nga balinga endegeya, tebaatwalanga budde kumanya wa watuufu bo bawozanga mu kyalo tulinayo ekyalo. Bantu bangi abadda mu bibuga ne beesiruwaza ne bagaana okugendako ewaabwe mu kyalo. Kati ewa jjajjaabwe awatuufu tebamanyiiwo. Abeerawo mutya wa Bamanyi wano ewa jjajja mukyala. Mwajja temwa. Kaakati wano si waabwe, wano waabajjajja mukyala, ennyumba eyaabwe gye baali bamuzaala. Enkana kyekimu. Kati babadde bakeesunga mbu bafunye ennyumba. Bino ebyamaka, nnyumba, ttaka tebabilonda nga tampeko. Agabbaawe eri. Gye Kati yaddukidde ewa bbaawe gye yamuleka, Weege. we yafuukira namwandu gye bataamanya ludda wa. Yalaze maama. Eyo gyali. Yatudduseko. Kati ekyo yama yadduse atuleke wano, basse ekyagala batukube. Kati yatulekedde amakaana, ab'embooko bajje nga tetumanyi. Aswadde, tukitegedde. Kati bali mu kutya kubanga nnyinimu bulijjo gwe bakuba, kyekyo kye bayita sebusiru bwa njoka, anti zitta nnyinizo ne zeerabira nti waafa bamuziziikiramu. Kakatuddako ewa Super Black, ali wano ne Lutayala Tifa oligino n'emuzi mukakitanga nzita gye tulaba ku mulundi guno. Mukakitange yadduse. Kaakati tulengera omwana ow'obuwala ono ono gwe bayita Mary Immaculate. Egenda maaso ye mwana muwala Mary Immaculate Kalyango. Kulamusizaako maama. Bambi alina empisa, naye wa mulembe guno nnyo, wa guno omulembe nnyo. Tanayitako wadde ewiiki. Nyabo, sooka gye. Bambi Super Black alina ebizibu byoba abadde addawa. Nyabo, wa wotunuddewa? Sooka oyimirire ng'omuntu tulabe. Ndaba awatuufu. Otunudde mabega, otunudde mu maaso. Gwe woba oyo otambula bwoti nga totegereka bulungi. Emabega bafaanagana ne maaso. Tereera, oyambadde otya? Mutambula wano butambuzi, oli wano simanyi onnamusa. Nkulamusiza, onsanze ndi mufu. Oli omukazi nga mukambwe. Mukadde mufene ku mukadde kye yatukoze kye. Kaakati bano obwedda bali mu kutambula butambuzi. Maama waabwe abanenya, mweraliikirivu nnyo. Omukadde oli ke yadduse, wayinza okuba waaba embuuka abajja nga tebamanyi. Kati muyinza okwekanga nga mugalamidde. Kati tulina okuyiya engeri gye tuva wano nga tetunnagalamira, bajja tukuba. Yabagamba nga mulime ne mugaana. Owulidde? Ekimbi nammwe mwagala ne muleeta emputu, aga mutereeze, temwagala kukola, mulya yabwerere. Kati omukazi yagenze kudduka, kati bwanadda ne kibooko, simanyi ayinza omuddiza kibooko zonna zamukubye mu bbanga eri eriyise. Ono kyasinga okutya. Kanyina gye kaalaga ffe tekajja twasamirako, tekajja tusiriwalirako. Egenda maaso. Ende tuve wano. Nze nga tudduke, nze sijja kulinda miggo. Baagala babe nga badduka okolaika ne bafuluma ekifo kino. Munange musajja mukulu wuuno. Ha! Okweyagala wekikuba muntu yayiga n'okuba ebikalu, yayiga n'okuba ebikalu. Omwami ono akuba n'ebikalu. Olengera firimu bwegenda maaso, omwami ono ebikalu yayiga okuba ebikalu. Munange musajja mukulu akuba ebikalu, musajja mukulu akuba ebikalu, akwata mu kiwato n'atwala. Kati munange ekyaddirira ng'ono ayita mulamu we. Lunaku lwe nabafumbirwa. Ng'amugamba naye olunaku lwe nabasinkana nafuna ekizibu. Muganda wo nga yasengukawo. N'amugamba okimanyi nti bano babadde bapulaninga kudda mu kibuga, bagenze otuuka omwami we bamuleka, omwami yaddukawo, omwami naye yadduka. Babulira. Bannange omuntu omu oyinza okulwawo okukitegeera ni baakusuula, naye nga baakusuula dda. Kati nze nga tomanyi nti oli musuule, naye ng'oli musuule waaluli. Na Kati babadde bapulaninga badduke mu kyalo, naye ne mu kibuga omwami yaddukawo dda, we baamuleka baali bali mu muzigo. Gwali ku nnyanja nagwo. Naye bannange obupangisa si bubi bw'oba obusobola, naye si kirungi kuweza myaka 50 ng'okyali mu muzigo. Tebaasoma, teyabaweerera. Egenda maaso. Nze azunga n'ono, azunga n'oli, kati nnyammwe yatuleseewo. Kati ekizibu ekiri awo, genda mu kibuga ne mukubira amasimu, nasanga yasengukawo dda. Andi gwena kyewera. Weetegereze. Nti mukulu wange musajja. Munnange yakanda bigambako munneewe. Tegga oli mukyala. Kati ebintu nga biibyo. Yazze muwa abaana bammwe, nze waba tanjagala nzire ewaffe. Yamugamba nze kyengenda okukola kwe kulayika nti bw'abanga bbaawo soli muganda walowooza nti nze nja kudda ano mboneebone, mutwale abaana bammwe, nze naffe waffe wakyali waggule. Awo. Kati ate awo ozaala abaana oleka oli yabaleka, ate naawe oleka abaana, kati muba mubalese omulundi gumu, ekyo si kirungi. Yaddawa? Yamugamba ekyo tekikola. Mu kikoni obuuza wa mukyala Sara Nagaano oyambuoti. Sooka oleke. Wabeera. Wabeera. Muzigo. Kati ono ng'amulagirira ssebo omwami gye yaddukira, yadda mu bikoni, ali mu kikoni, ali wa mukyala Sara Nagawa. Naye sagala muyomba. Temuyomba, aye tomugamba nti nze nkulagiridde, kuba oli yali adduka mitawaana, ate nga ggwe mitawaana okimanyi. Kuteesa kyeki n'okuyomba kyeki? Mmanyi byawukana. Kati awo oteesa mu wano. Firimu egenda maaso. Firimu egenda maaso. Kati takyali musombi, naye afuuse musombi no. Naye tolina mukazi ku myaka egyo, nze waganina emeka, nze ndi wa 23 awo, era abantu balaba ndi mukulu, nkulayirira twenkana emyaka ag'abalaayi g'ojja kiraba. Kyekyo ekkuba agenda okulengera nga kale enkuba yatonnye, waliwo okubaako musajja mukulu ng'aleeta muwala we gwaleese. Bwe tuba tuzze mu by'emyaka, naye yagambye omutima gwange muto, va ku bigambo by'abali musimanyi musajja mukulu, mutima gwange muto nnyo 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 nnyo. Munnange omwami aliko asomba kino na kiri, asomba ab'emyaka gye bajjajjaabe, naye abali myaka gya muwala we, kubanga bawala be baabano. Kaakati ono yatandise okufunawo ne kaseko, banne babadde bakuba ono, babadde bakuba ono, yatandise okufunawo kaseko. Ki? Kati ki ekitambula? Nga wanyuma okusi. Ebintu bigenda bitya? Wano walungi. Akasitabyewo. Naye. Era kati bawulira balinawo ku buweerero ekitabadde eri gye badduse. Nange jjo nadde mbuuza jjajja kasembayo nze okwogera naye nga ŋŋamba ye awulira akooye. Munnange, embeera ey'emisinde nga tennaba, jjajja atandika mpola. Omanye abakadde balina engeri jadda ebbali n'atandika okwewunaanya. Bw'ayogera kino mpola awuunuuna, bw'agamba nkooye nkooye, tayogera emboozi tagimalaayo mpaka bwe yadduse. Tulabe ekyokukola. Ebintu bino Ikiriddeko. byo birabika bifuuse ekirala. Mukazi wattu yalabye ng'asobeddwa, ng'awulira takyamalako. Afumbye eki? N'agamba kadduka ave wano. Bw'aba afumbye bukupanda bula. Kati yamugamba, sooka ombuulire. Kati kino kintu kibadde kizemuga nti emmere ebadde eyidde kwendi ebyamaama mbimanyi. Nedda, teyafumbye bikupa, yafumbye bikongo. Mwaba afumbye ebikupa nziruke, nze sijja kwesembereza. Kale kale. Ebintu bya maama abimanyi. Yamugamba baafumbye bukupa, yogera nze ntandike, sijja kwesembereza, eh? Kana bukula kana. Bannange, baana batukuzizza wano. Kati kakuyita taata mu bantu n'olyoka olya nga wenna. Ah, banna baana baagala kutulabisa myaka mituufu. Munnange, kati teyalinda bukupa n'adduka. Kasita ategedde nti nnyina afumbye bikongo, yaterera butereezi n'asika mu maaso ayitawo. Munnange, kati yatambula n'ajja. Bano baba bali wano gye baabaleka. Basanyuka nnyo okulaba ku kitaabwe omuto. Jjukira taata muto ono naye ennaku zino yali yadda ku kyalo kuno, engeri eb'ekibuga gye byagaana, yaddukayo nga ne landlord amubanja emyezi nga 46 awo. Akatebe kali wala. Aa, nedda, si kyekyo, ebintu nyamu. Bamusanze atuddeko wano nkweni. Kati muntuuziza ku ttaka nkweni, katuula ku ngatto. Yatise ebintu byonna n'abitwala. Kati ng'amugamba nnyoko n'adduka, naye ssebo b'amaanyi babadduseeko, naye bakyalina agaseka. Kati bonna n'abakozi ababadde bababakolerera bagenze nabo. Tulabako. Kati ng'amugamba oze tulaba oba olina pulaani ekuleese. Anga Kaze tusekerera. Aze. Aze kuseka. Musirikale. Temwogera, nyamaza. Obusiru bwa nnyammwe. Aze kuseka. Nabwe mwatwala. N'amugamba, naye mulamu okimanyi mwatwala obusiru bwa maama wo. Akakadde kasobola otuleka. Seba akakadde kano bulijjo ketulabanga mwekewunziza omwo, amagezi agadduka kagajjeewa? Obukadde magezi takubuulira kiki kyeyakaddiwa, kyekyamukaddiya, kubanga abavubuka balema okumanya biki ebiyinza obbawengera ku myaka ne bakola ebyo ebibakwendeeza emyaka. Nenyiga nnyo era miwakujja ku. N'agamba nti munnange, ku mawulire ge nawulira nti wakuba maama n'omufuula eŋŋoma n'akaaba nti wo mo, n'akaaba ng'omuntu n'ente. Oyagala Watukola bubi. Nze nsirike. Kati ng'amubuuza nti wali oyagala nazaala wange ammanyiire, nze situukiriza ezo ngero zammwe z'Abaganda mbu okusanga nazaala osanga amalaalo nkukuba n'ofuuka mafuuke. Nga gano gaawukana muva. Kati munnange, ebintu bino bizibu nnyo. Amawanga naye ffe wano. Amawanga kintu kikulu nnyo, kubanga buli w'omanya eggwanga omanya empisa z'omuntu. Empisa z'omuntu ziri ku ggwanga lye, kubanga eggwanga bw'ati waba yakolebwa. By the way, eggwanga kitegeeza engeri omuntu gye yakolebwamu. Onye ekikyembuuza. Kwegamba in general. Baana bano. Kiki naye gundi oyo yakula atya nti eggwanga lye lyeryo, babeera n'obulungi buno, babeera n'obuzibu buno. Kati oba olina okuba omanya ekirungi ekiri mu ggwanga ly'omuntu n'ekibi ekiri mu ggwanga eryo. Kati ndowooza eggwanga erikuba bannazaala nalyo liba lyakwegendereza, naye liba lizaala abaana ate emiyaayu. Ka wano mwenna ebiteeketeeke nga mubimanyi, ate tutwala. N'agamba nedda, nze njagala bulungi nnyo kumanya bba wange wa we yadda, kyekiddako. Ebyo tebi. Era bw'ebanga muli wano muteekateeka, kubanga manye ekiddako, omanye okubanga omuntu ebisulo bikusula, baagala mukuba miggo, kubanga wano tayinaawo butuuliro nga nnyiniwo yadduseewo. Gwoba osigaddewo ku lwani abadde azze bagamba oba banaakyusa ku mpisa, ate naye bongedde mukoleeza. Nze sigala, ah, ah, nze sigala ne Yabagamba mumugoberere. Sikuleka. Maama, nze sikuleka wano, biri bitidde. Nze sikuleka. Bimugoberedde. Bba wange yamanyi watu. Oyo omusajja alina omumanya luddawo watutwala, ayagala agaane, era we mmulabirako awedde. Kitegeeza kaali katuko. Akakazi kano bujo ne katuguumaaza, kumbe essaawa yonna kadduka. Kakatuddako ewa Super Black, yakubye omwana abandi mu luguudo mbw ayambadde bubi, atambula amakundi gali bweru, kulwokuba ye tasobola kulaga babe. Jjukire waliwo emyaka egisobola okulaga amakundi ebweru, n'otuuka emyaka ng'ate gwe oli wakideeyo oba nnyo kadde ng'olina kwebikka wonna, kuba otandika okuba ntumbwe, tolina woyinza kusesesa bantu. Kati kali akatu. Kati ono ali wano, musajja ono ke yagenda safaari. Wulira abakazi b'ennaku zino. Njagala ntunda ebintu bino kuba nange enkooyo okunkubira mbuuza oli wani, sikufugibwafugibwa. Eh, alinga alaga nina okumpasa, yannyamba. Njagala mulage nti nange nze okumwagala namuyamba. Kenyini sima. Ebintu by'abakazi, bw'aba alina kyalowooza n'okwewagira kubaamu, alowooza yeewagira, owulira? Kyeyereetera kyekyamugo. Kubanga omukazi ono ne omusajja ekyamuddusa kyali ki? Yeebuuza omusajja ng'aludde okulabika otanaaba kuno, namuwunyirira mu butali bugenderevu, omusajja yadduka. Kati yagamba naye engeri gye yadduka, nange nteekeddwa okuyiiya, njagala ntunde buli kimu. Ajja kugenda okuwulira nti namutunda. Balekerawo okudduka ku bakazi. Bwe mba nkuwunyirira, ŋŋamba oba okuba mutabani we kyekyamunyiiza. Sebo ne Super Black naye ali mu buzibu. Esinema egenda maaso. Naye gwe Kaakati oluvannyuma tugenda okwetegereza omwami nga zze. Omazeeko. Owagenda n'otabukaana ebintu noera tokyalina mpisa. Maama yagenze n'omugoba ewaka. Eh, oba yaddusa dduke, ffe weetuli, ate ekirungi ozze. N'obwakitammwe. Leka tovuma. Toddamu kuvuma maama wange. Mange. Maama wange omuvuma, omukubyekubye, omusambye. Dda. Ekyo nze sikyendiko. Ebyokuba novuma nabivuddeko dda, naye zonna embooko ze mwana ze twabategedde, temugenda tukubirano nga bafala. Temuddemu okukwata ku kyo. Sebo. Bano omusaayi. N'alyoka agaana abaana bange okukwata ku byokulya mbukulu kuba tebalima. Ah! Kaakati nno tukulina. Omusajja yagamba Sebo. mukaira wandeka wano mbunka. Wadduka emisinde. Kibuga mbonyirire. Oli awo mu kibuga gy'onyiririra, fe otudduseeko. Nodda mu bwenzi, eh? Tomanyi. Kati naawe obadde nowe oli mukwenda. Naawe oli. Togamba maama waffe kwenda gwale taata, naawe oyogera nnyo. Otuleka otya? Byogera bivuuvuuma. Tabani. Oyinza ota otuleka mu kyalo eno? Kati gwe taata, naawe oli taata. Bigambo ki bye wateeka mu nnyo? Abaana. Nyoka akakawuta. Sebo, nyoko n'alyoka atabukira. Kawa. Kitegeeza gwe wamugambye ebigambo byonna, atukube, atuvume. Siima lwakuba yanzaala. Naye gwe bane. Nzaala wandindabyeko. Kakati okimanyi musosola mbanza kati. Ekintu ekiri wano, ekintu ekiri wano. Nze ku kyalo ndowooza olaba kati omwana we bamutta nga ali eyo babyakulya. Ah, singa bamutwale. Kati yamugamba, ssebo, yiga okulima, tolina wootuleka leero, baganye. Ensonga zaffe. Mukwate ensawo. Mukwate ensawo tugende, talina gyatuleka. Manyi yeesiriwaza nnyo, ffe tumusookayo oba bamusookawa gye bakulembera. Nfudde, muzeeyi bagudde mu bwenzi bwe, taddamu kwenda ddakiika neegi. Tugenda bbiraba mukenkya. Tubaagala nnyo, eno bwerabise abankumire.